Masaka wogezeza abantu bangi obwama kakati era bangi video nabade bajinsaba mbade siri wakola video eno naye njikoze kulwa abantu abanfollowing naba bagenda kumfollowing masa ongezeeko okubasomesa. You know sometimes amulimu ebintu betulaba ne tulabira kumpi ne tusabula ne tutasobola kugenda deep kutegeera nsonga zino nga bwe tulina kuzitegeera nga weetaagawo omuntu akunnyonnyole osobola okutegeera ekyo kyakunnyonnyola otambulire ku same page n'omuntu oyo kaakati funa w'otuula tusimbule njagala olabe ka video kano nga tulaba olugendo lwa alien skin engeri gye yaperformanze emu Masaka tukomewo. Loza seta aga kamera yo, tutandikira awo. Nkimanyi omukolo guno gwabadde gwa byabufuzi. Na yesi kye njagala okwogerako. Njagala kwogera ku muyimbi nga Alien Skin. Tutunulire entertainment side. Alien Skin muyimbi. Omulimu gwe kuyimba era ko tumumanyidde fenna. Mukubi wa ndongo. Izana tisti muyimbi ayekoledde erinnya kati awo njagala tutambulire because some people bagenda ne bakola mistake nti bingi nti omukolo guli political olwo muyimbi tayina kubeerayo. That is wrong. Omuyimbi awache bayita public service eri omuntu yenna mutuukiridde kasita bakkaanya ku sente zagenda okusasula okuwa service oli gwe ajetaga ne wabagaininga ku kifo omukolo gwe gugenda okubeera oba event ne wabagaininga ku sawa zaino okutuukirako enyimba mmeka zaino okuyimba ne time jaino okumala ku stage nga performinga nga asanyusa abawagizi b'oli be yayise oba naba abazze ku w'omuyimbi ono okategedde akantu ako. Naye abantu abamu bakikutte ne bakirayinga ku political side yokka. But I want you to look at Alien Skin ng'omuyimbi nga tonnaba kwogera nsonga ndala zonna gwe zoyagala kwogera oba zoyagala kuwulira. Abantu abamu bali biased ate ng'ogenda n'olabayo n'abantu abo be bantu ababadde batawagira muvubuka ono ng'ayimba okategedde akantu ako. Kakati bavuddeyo balaba kino kikola eggulire ekyokuba yagenze eri n'ayimba. But for me njagala ntule side eya business. Ndi musajja kangambe entunda nnyanja ku mudaala gwange. Ntaddewo omudaala abantu bajje bagula omudaala bampagire waliwo n'abeetaaga delivery bakuba essimu ne mbatwalira delivery ne bampa ssente. Ne ziggwawo ne nzeeyo ne nsuubula endala. Lwaki nkola business? Nsasule bills zize neetaaga. Neetaaga okulya, neetaaga okusasula rent, neetaaga okuwerera abaana bwe mbamba ina, neetaaga okubasomesa, neetaaga okuliisa omukyala waka, neetaaga okusasula amasannyalaze, neetaaga okusasula TV, neetaaga okusasula amazzi, neetaaga okwambala n'okusavinga. In the case we mba ndwadde oba ebizibu ebirala byonna nga bizze, nkozesa ssente ezo. Eyo business yange ndi ku mudaala gwa nnyaanya ntunda. Kakati omuntu yenna azze okumpagira sigenda kumubuuza ova mu kibiina ky'okusooka okuguza ennyaanya. Aha, nze ekigendererwa kyange nnyaanya zange kuggwaawo y'ensonga. Simanyi oba ono omuntu azze okungulako ennyaanya yasuza ekiro ng'alina gwabba ng'alina amayumba gaamenya sikimanyi era sigenda kukimubuuza. Ngenda kumubuuza kyakakati ku ssaawa eno. Ambuli ye mugambe sewo yagala za mmeka, nyabo yagala ennyanya za mmeka.
Bwe bankubira simu tukole delivery ndete delivery nyanya za sente mmeka. Eno ye business je ntunulide mwenzi ja sente. Kati nomu nchikute sose ne nchikutera ku bulamu obwa bulijjo osobola okutegeera obulungi. Kansubira kati otegedde. Omuyimbi nga alien skin bwabanga ayimba agenda nakole nyi awandika music obubudde okuandika music abantu go bawuliza ne banyumirwa no basanga mu bidongo nga bamuzinirako no olina mutuka nokumusaisa namuteeka mu motoka ine waka awulirize ku wufa ye music abamulungi nokubayita ku bivulu ne bajjo kuwagira music abamulungi that is one bwamala okuandika music ino genda mu studio okurecordinga that is money bwamala okurecordinga music ayino muteeka mu saturation music yatambule abantu ba mu social media na abantu ba promoter abalala batambuza music wo abantu basobola okumutegeera nti wafulumiza oluyimba olupya ekyo bwe kiggwa ino kola video video entono nnyo esesente entono nnyo enyeri cheap na dalo muimbi atandika upcoming yeba kubukadde bubiri kati hata kulevo yaba alien skin video ja kwesanga ngeva kubukadde munana and above that is money nkulago muimbi obulamu bwabera munti buli expensive kati ojeke ekyo ekyo music aina abantu abamuli ku lusegere ba bouncer aina kulisa family n'abantu abalala okukosa bamutambulirako mu mbeera yonna kakati gwoyagala omulimu bwe gujja agenda ayimbafu ne sente agaana okugenda atuule waka olunaku lukeera enkyo owulire nti baamugobye mu nnyumba olwokube mu ngalo ogambe atwabagamba ne ate bw'agenza okuyimba awo kikulumye lwaki muzanya kye bayita double standard lwefula amwagala enkya wefula atamwagala naye ng'amazima gali nti tosobola kunyiiga ng'omuyimbi we yagenze okuyimba ewantu wonna afune sente ezisasula biruzize naye alina obulamu bwa livinga nga naye bw'olina obulamu obubwo ate obw'omuyimbi oyo bulina very expensive n'okusinga ku bubwo because abantu bangi abamulaba gw'osobola okugula engatta ey'emitwalo ebiri n'ogyambala ne wataba wakunenya naye omuyimbi yenna engatto zayambala emitwalo 15 kudda waggulu lwaki ayagala alabikire mu karakteri ey'okubeera star brand ey'amaanyi kati ate abantu abamu tetukitegeera ekyo naye ate nno ffe tukuba abayimbi baffe bennyini nti omuyimbi mulamba n'ayambala akatishati ka 15 so tujja twogera ebintu ebyo naye ate bwe babaako bwe basanisa okwenyiga bayimbe bafune sente ate ne tubakuba so tulina okwekyekinga mu ffe nga ffe nti nga naffe bwe tukola bizinensi zaffe bali abantu ne bajja otuwagira regardless the party regardless where you belong ne bajja ne bakuwagira kyekifaananyi kyekimu olina okulabira abantu bano naddala omuyimbi nga ggwe omuwagira mulina omulabira nti alina bills ggwe wali bukyanga ayimba wali omusasulidde ki kinene nnyo mu lunaku kati alien skin yasemba otega ekivulo kike ku bubwe last year 31st nga tuyingira omwaka nkwakyo festival kakati era kijja kuddawo after 1 year gw'olowooza sente ezowamu azirize ezikyaliwo ayina ebizibu bingi ayina okusasula bills nyingi so let us look at the wider picture nkimanyi poliisi ayingidde nnyo mu ndongo naye ate tulina okukireka kibeere bwekityo tumanye nti kati ono muyimbi eri agenze kukola sente asobole naye okwetuusaako services ezayagala amannya n'eddoboozi comrade Chris ku lwa Mamero Media UG subscribe to our YouTube channel for more updates ne ku TikTok gyetuli Instagram, Facebook wonna Mamero Media UG baagala nnyo mbaagaliza weekend ennungi Mukama Katonda akume abasiraamu baagaliza ekisiibo eky'emirembe ne abakristaayo nammwe ekisiibo ekirungi ate ne wiiki ennungi etandike bulungi ku saidi yammwe buli omu Mukama amuwe kyasinga okwagala Junior nkubuuzaako awo e France mu kibuga ekikulu Truth w'owangalira Mukama abawe omukisa mwebale okubeera ku mukutu guno mwekuumireko Shalom Ssaabasajja Kabaka wangale ninnaabagereka agerekere Obuganda for God and my country. Respect.